Tuli kuyugala na lifestyle. Mwebale nyo kwa mtu kubilia nze wa Emmanuel. Tusinzira Kampala Uganda wanga tuwaweleza. Anabagamba buri week. Tukutuwaza Sheikh Umar. Okubanga abaku pia tunambikira. Kubaya nseta alimu dini. Teswa gena masu. Ndoza ne filosofi dini jiatandikira. Yatandiki wawo kurunga. Mecho Sheikh Umar jatutusome sako. Dini wajiava. Nalwachi weri. Nenze mkulabo kwa angu. Kusa kusisa jiguwe mkoze. Edini doku kurunga mia watu nansiwe inatambula. Mbosiba chile? Naam. Kwa niza seka? Alhamdulillah. Nange ndi msa nifinyo kwa igata kumukutu kwa faith. Kwa Uganda lifestyle. Okay. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Kampule mbeze, nechila msa cha faith. Ichigata faith na mwabulide nindi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay. Amanya Sheikh Umar umsomi wedua ukubina sana masto wa kungabo stage. Kulimenfu na kachansi kwa hikati okwege atakuma kutuguna kwa hikana lifestyle. Kutule mbeza esimu yange kubamu manyi. Nze abantu banji baliye yubaga lukunda babalala. Tebasu ya nakusubida nti bantu ukirida. Lama lulina laba yo comment si emu ya gama. Uwaswa osobo lukutu ukirida msajjo yo. Ngaba hatu gamba yera ganga. Ngaba hatu gamba tatu ukikako. Abantu bamanyi ebintu bingi nnyo. Abantu okunda banawe. Bado ze bintu bingi nnyo nakuzi no. Amamanyi nnyo sente. Abawo tamana mugaga. Nambula kuluzi sene. So, ozobola okuntu kako we najjo oje. Yose mu nzivu nnyo ngo kuba ku namba y'essimu eno 0772 9 2 14 9 oba 0703 51 37 04. Okay. Ye Sheikh Umar obusomi we duwe nasa. Check. Naam. Ona kula lero. Amaule ga Kenzo no gatwe sibye ko nyo. Naam. Oba kuno maka gumberede chi. Buri. Uzabiri kumina ya jamu ila vila. Wesi kumba maracho ndo chino chumu ingilida. Walwe nsonge liwo. Me nsonge kwa tagana ku. Echiga mbo chino sichi nunjo kose sana. Eka tuja chiti tevisiki. Naam. Ewezi viko na vyo msajia no msajia. Naam. Bia tuko vetu suwa tufumidi ya wanechane gulo. Walwe. Story ya furumi. Naam. Mchana mita nalo ngu magi. Magi ka hivu wawesa. Ababa nyinga. Na mwandu wa AK-47 ni yaliyo miyemi. Ni kati mchale naku zinabati ya funo mbola mbola la. Ono ya funo mvuka. Ringa bawi. Kwa hita gruneti. Ya gruneti ya ima kaima ankuroga. Wamanyi gurunchi wabu siba. Kati. Chano ni hafudio na wakwe bigambo. Ebitia oma. Bia welekeleza Kenzo. Ni Harmonize. Ni jefichu bigambe bibi. Kwa agama nti ya banabasa tu. Nadali nya Kenzo ya umye nyo. Ndi. Ba kwa mbawe, ba mwili ebisike. Nenebu uza, ngena chile tempa spekishon inti, luwachi, abantu bali mtulu bali ya mwe, mwama nyikidua. Luwachi abachara, oba abantu, abagolo basura, bakwe sanyomi nebindu, wakutuwa mtu, tola bidi ya bana, mfuna. Tule zika damle chicho, tola bidi ya bana, wakutuwa mtu, emitu tuwebili ya siko tambuli lako. Luwachi, ekosi wanga wiponu. Kwa na Kenzo ni wipo ni kajiba mtunuliza mwa mudumu. Naam. Ye mkwagira kwa gamati. Ili ya bagama mkwala chi. Mwusura. Ili ya gama mwagula chi. Bama mwairiza. Of course teri ya lamula yunga habikula chi. Habikula. Na hika ya babi yogira. Luhati wa kulembeza nyensu yunga ngezo. Ukwa mmentula. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wasalatu wasalamu ala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama. Wala alihi wa sahbihi ajma'in. Na yunga dewe salamu. Kwanza njagaliza mirembe nsi ya ngeyo nani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yes, sir. Lwachi ebikolwa ebyo bivaayo nnyo wabaddewo olwaleero TVM gye mbadde njogererako era bambuuzizza ekibuuzo kye kimu naye mbagamba nti abaagalwa abalungi ffe ng'abantu abanene mu ggwanga ebikolwa ebyo tebyakatuuka tebyakatandika tebyakasooka kujja byebiri kuba byaliwo ate era bijja kubeerawo nti bitu ino yako wadda okuva ku mulembe gwaba nabbi. Otunuulira omusajja Yusuf. Nabbi Yusuf, amu nekyo yali nabbi, yawaayirizibwa. Nga olwaleero lwaki ebintu ebyo bivaayo nti waliwo ekintu ekisaana omuntu kyakuteekako n'akupaatiikako ddala nga kisoboka. Owulira? Bwe kiba nga kisoboka, abantu bakiraba kisoboka. Bati olw'okuba oli munene nga ye kategori ye paasi gy'ayinza okuyisizaamu okukuswaza. Eno tuyina abalabi bangi nayinako
omukuto okumugwe nalinda banenda basenga amidanga agamba nti abaana bangabo nabazaala nemubalaba manya abaana bangabo nabazaala nemba temubalabangako lwaki abaana bangabo bakuze nange nkuze naye ngeno mukategule gyendi mukitiibwa kyendimu abatukube enkonyogo balina ebintu bingi ebituswaza byakukuba for example bwagenda nti olina abaana ayagala kuleeta mayinja gakuba gakuswaza kati labangabe sheehuma olina avaayo n'akugamba nti akozesa abalwadde be buli mulwadde agenda yamukola ki amukozesa kati kiki ekiri mu ekyo avaayo n'akyogera nekisautinga ate bannaffe bano aba TV abasinga obungi okuleka omukutu gwa Uganda Lifestyle gwokka gwe nyinza okugamba ekyo njogera wallahi okuleka Uganda Lifestyle yeyinza okuvaayo nekutunuzaamu kamera naye kugamba yogerako ku nsonga eno gye batugambye tubuulire amazima yogere ensi amazima naye abalala ebe batukuba amajja amavundu kasigala mubamu n'ogenda yotegeeza ensi ku TV zaabwe oba ku mikutu gyabwe ne basirika n'osigala ng'olipinga abakazi n'osigala ngo abalwadde bo bakozesa n'osigala nga bakumanyi nga kidenda azaala mbana n'otabalabirira awamu n'ekyo nga bamanyi ovaayo nti olina ssente oba abantu bakumanyi nga alina ssente naye ku mukutu gwa Lifestyle emirembe bagamba nti tekisoboka bano balabe bange balimba nagwe tolaba baŋŋamba nti nno nkozesa abakazi wano wentulamu lwomwenu kamera yiri ogiraba kamera ezo ziraba nti agamba namukozesa mwaka ki bwe buti ne bwe buti kamera ezo nezimazeyo emyaka bwe giti zitereka data wa bintu bwe biti bwe bwa gitunulamu nga yajja bano ebitabo bino babisayiningamu ddala bw'aba yajja agire bwati balimba abalala tebatuwa kyansi eyo owulira kati abantu bano abalwana nze olwaleero ndi ku mukutu gwa Uganda Lifestyle mbakakasa nti ebintu ebyo byebayogedde ku Kenzo sigenda kugamba nti bikyamu manya bituufu oba bikyamu naye nyina kye nsobola okugalantinga nenyimirizaawo omugongo gwange ne nkugamba nti kiyinza okuba ng'abamukuba be bakola ebyo lwaki nange bintuukako nze olwaleero simanyiyo kalungi kuba musetimenti ya Kenzo nam yagambye nti bangi abaagala okubeera waali balowooza bamugyawo okitegeera bulungi nze nali nsinzira wano ne nsomera abantu edduwa abantu bonna bandaba miliyoni ne miliyoni z'abantu mingi zisomeddwa gwe obadde okimanyi nga mukadde wa Sheikh Nuhu muzaata ataasomeddwa nga nze zensomera abantu asomereddwa abantu asomeddwa nga zisomera abantu edduwa naye olw'abantu tebagendayo owulira erinnya lyange lyasautinga kusomera abantu dduwa nakuba na ssente owulira n'okugabako erinnya lya Sheikh Muzaata lyasautinga kuvuma bantu nakusabiriza bantu nakuba munaku nga talina mulimu obitukutte bulungi kaakati naye lyeraba nga mukategule gyalimu mbutufu temusaanira alaba akaana kano kasheewuma kamuyitako kyalina okukola kiki ne bw'anaayogera tebijja kukola kyalina okukola kiki kukwata magi mavundu wallahi eyo sisehe ekitegeeza kisoka yayita sheh sishef nentuula ku mukutu gwa Uganda Lifestyle ne mbagamba era ngenzire wange nensika neŋŋamba bannange kati mukadde waffe Sheikh n'omuzaata ayina engule zaatikkira nti ono shehe ono sishehe yeeyita mbu yakulira mbu ye Amiru Daula wa Uganda alimba Amiru Daula wa Uganda omumanyi Amiru Daula yakulira ba Amiru bonna amanyi guno omulimu gw'enkola ogwabasheikh ogwabamasheikh tubeera ne mukadde waffe nga ye Amiru Daula mbeera ku mulimu gwa Allah gwa kusasanya kigambo kya Allah kuyita abantu ne mbajjanjaba nga nzijanjaba mu kkubo lya Allah ogwo gwonna mulimu gwa kusasanya daawa kuba akakikulira gwe tuyita Amiru Daula dduwa kiva mu kigambo daawa okitegeera kakati Amiru Daula bamuyita Sulaiman Kakeeto atuula wali ku ssaawa ya Queen okitegeera bulungi omumanyi kakati yese mukadde waffe n'omuzaata n'abagamba nzeeza Amiru Daula era tyogoola bwanze ntula wansi nenseka omuntu bwakulaba nga oli bwotyo avaayo nakuba amajja amavundu otunula olwaleero Kenzo lwaki bamulemeddeko nze ŋŋenda kukugamba ekintu kiri eki Kenzo munene ye munene ate nye nebbanga lyetumala nga tumulemerako twongera mugejjesa ayongera ku linnya kubabeera mawulire soka otunuulire abantu basatu bagejja mu kuyimba kuno baalina ne bannaabwe bangi abaali bayimba bantu basatu bagejja ngaani kamiliyoni bobi
bebe. Ne bebe. Aba satu bali mchitichi. Aha! Romana ya benyigamu. Aha! Kata romana abenu, abenyigamu abagenda mu. Na yama tupali chichecha abagejisa. Bafu ni embere yokubogi lako. Yokubajila bata, unaruanyi, unaguzi moto. Unagenda munyanja. Na ina wakua roza nyanja, kutingi wetasoma, unajize wati. Tebare kulira no bamurangira ngakuba kayaga ona kayaga ona jira betya ebiga mbi twabogera kubibi abageza era sinzira kumukutuga yugana lifestyle nemba gamba lwaki kende mulemera ko munange Allah we yisiza rahmaye tumuwongera kumugejesa era mubanga tunonyumya ka tunonyo keza agenda kuba munene nyo katwele bobyo mulaba boya kutayo kubanti bobi kamilioni ya bebe baba deyinga banende nga twabafula banene boya kutayinde ye nabake kifake yesimbo na yinge chamwangu yito kubange sio neba demo manyi kati njagala mbuliro lwalero mwana chi aweze emyaka ena obe 5 atamanyi kenzo ku magasiyo na zamu kubwako tuchamu buildinga njagala tulo mbuliro lwalero mwana chali myaka 3 5 ebintu byonne bibadde wane mabega atamanyi shehe umaru kuma wile ko naga amukubidwa bina bintu tubitwala nga bibi na hiyo bitu buildinga Rwaro kusasira yadwa kuntebe kukundi ku TVM na gamba. Mpulire nnaku. Ngabanga byenti njagala kono nyenze kwoli nyenze kono. Chokanga omwana wange kisiwe kunswa zanti omwana wange abiraba. Abana bange ebintu bino babikola ngababikola kutuswaza. Okay. Na yenze bagamba nga livu kutugwa Uganda lifestyle. Nti byongera tu buildinga kati jo juzi wane guru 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 cho chaya nja yalu. Okay. Wa maulira gango bidwa. Kuka TV akamuka wako kesija kuogera kubanga rwale lokati kati nze tabirabi ndi muntu munene seka omwana wabandi mwana yaja mujanja ba ewe dani ndo toke wao mbushe omwana yaja mujanja ba mwana balongo simanyi ate simanyi na kola tena na mukozesa mbwate abalongo mbwate na mwambulura wale mwambula dagala mwambula dagala wanani kandu kwambula dagala kati gomeri wa Uganda lifestyle soko tulewe yebuze shehu ma wasoma dua yes, shehu ma wayambulura nisa sinzira ku kutugwa Uganda lifestyle na buli wedi nyenchi gere hey. Na mbagamba ati abambulura baba basamize nzire mwe kigamba cha yogera ndi chikudira mwa eh chidem yagam na Diwatu kano, yai nini bismu yagala kuita bivuzo bi, bia senior fundos. Naam. Kati noja no mugama ati muna angewe ta kujanja bibwa we ta kuambulula na kubuza na geno muambulula no mugama Isabella chitao obo omuntu omulala yenna wo mwana nti a a timula bayake nakola ki okunyambulula no mugama baze kanchikole ki no yambulo omwana seka kakati echo kanso kenchi bagamba abalibwa yagala lifestyle Teri mundu ayambulula okuleko omusamize ndoza bibambulula tereze sikirize babantu ayambulula muntu okay ene wange wentu de wano nkube bikola byo omusamize byonna okuva kwa kulira abasamize paka kwa semba yo bona mayitambwa misano batuku obakiro wenyimirira wonna tukwataganya bolonje chakubiri tibye bino byenkugambye uri the story yo ngaboji ngambi kijeyo okichuse kubya kenzo Ongambi mchala uliya gambie. Omchala ya mugambie. Halo. Inti kenzo. Naam. Yasubi ya kuchi. Kubawe. Naam. Nedi. Kuchegira. Nga mjebi nedi. Kusobe mani kukomola. Kusobe njini yewe. Agama. Nedi ayo kena vyo naji ya muli. Napaka sudubai ya naji baliba. Obituwa bulu unji. Obitagira bulu unji. Kakati echo mulabi wa yugana mafista. Ujaya katiba ako. O kanete kano, kaseka, ulitaka kenzo, ulitonori. Olaba angaba kukuba, alete ekizibu, ekinene, sitole, ekinene. Ate tumba sasira, manja temuwa nenya. Aina kuleta kinene nacho kuteka ko. Chono kwa simula. Aha, chejijokola makuru. Yanga aina mwongo, tipa anateka onti Sheikh Umaru. Ayambulula abawaddebe akozesa abawaddebe bambi olwo ekifudde Sheikh Umaru ekyawenja ulenyo kusomera abantu dua ne bafuna bye baagala ne bajja mbunje wa Sheikh Umaru kyewalo kimufudde tutumu asomera abantu dua nti kakati nyina mukola kyo kumujjawo kumuga amanti yanyambulula yangozesa oye ate bambulula naye byo tabajja bitegeera nya abantu baffe ze kangambe yanyambulula kangambe yankozesa kangambe yafunisa abalongo abalongo najja bata otunulira abaana bayita abalongo omukuru omumoto ebya tubiteeka kubali otunulira kenzo bwanate gawe mbeera nti ono ya mwambu ya mukozesa guru ne gundi erinya lya kenzo deni
kenzo kubakazi bonna baina abalungi basereba bamwegwanyiza na batamwegwanyiza kaje kimulise ibi ebya Sodoma ne Gomora chichachi na yakasaje ako kantama cyano nyamwe cyaroza ati bwana yobere ibyo abantu abadde abagizi basohaba bakenzo baba gobereziwe bagenda mweta myaka kali ane bisiyaga fekatu tababikola bitya na yensinzira kumukutugayira la lifestyle ne nkugumya kenzo totia guma bara abantu bonna abalaba omukutu gwa Uganda lifestyle oba abalaba ebigenda maaso bonna si basiru bakimanyi nti oyina abalaba bebabakukuba ne bwotayogera nze kati ndowooza bukyanga bitandika okunguwa ebyo onvuddeyo ku mukutu n'ogwokka wenna akabyogererako gwa Uganda lifestyle kebe TV bampita sinagaana okubyogererako guno omukutu gwensinziirako ne nannama nengolola so nkusaba eyo ne bwotayogera bali abantu eno tutegeera tukimanyi nti abakufu butulabe bakuba amagye amavundu naye teweralikirira tebajja kusuula bakubuildinga bubuildings nze buli rucya bambuilding katalabe nakwezo mbadde ensirisi kitofu mbadde ensirisi mtokiraba kakati omuyaye n'agamba nti katukati katukasanyeewo okumanya nkugaa kwekira example okumanya nti bikusitula busituzi ebyo enakwezo mbadde ensirisi kati bano baalabye nti katika tukasanyizeewo ddala nibalete che chuli ene bakuba katobalera sheu maru yaze ku mimwaje abantu bonna kitegeero echo uri ngabo bitirivu nyo ah bigabita amule bigabita kati ebintu ebyo kenzo bitu building abo buildingsi tobye yali kiyate bijja kusula kijeno chukube mba jajja fe ochukube mba nabbi baffe abantu bonna abaino kuba abamanyi bayita mutanuru kati zonze zitanuru za fefe no ngaba serebu bali ba president Museveni zitanuru zaabwe ziba za saba saba mizinga bilibwe bityo bishitegera bulungi feno ye category ya fe ya tanuru tojeetya gojibere mu obena mirembe ne bakuba kauri ye mereyo gwengeri abantu bakuba muziki zino sheyo marunga mfuba kusomera abantu duwa ampanika mikono Allah isawo gakasende kajange kajange razi gabanga zisasanya tebanga nakola byengamba kola estimu ya sheyo mar 0752 kyenda mu 2 14 kyenda oba 0703 513 0 nya ejo kubako nze nimsaje musomi wa duwa nkolera makaga nge wensula neba kanena nama ateka dini nane risachi no nya mugole mulala yali wano yavawe agenda kakati ndi mu risachi ntambula maga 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 ngamba omugole aliwa nti omugole bize ne rahman ne muteka wano no li yali olala nganonya yena abalala babiri nga kigala ekyo tekyekangibwa nabbi omu yayinanga abakazi lwenda yasemba yokuba nabbi n'abakazi abatono yayina abakazi lwenda ate mwe babatemako mbere n'abaana bokka babuna obuna butono naye tuna tukikolera tujagenda nongo allah bwe yatuwa insha allah oyeseka omulubane watu batonyonyodde ensonga ezo ensonga za Ed Kenzo n'atugamba nti obulamu bwetu butambula we have nothing to do with it buli omu woli bagubagulina bwizomanizonerede bayimba akayimba ako bagubagulina omupiira ne mukisaawe kyebabeera bakola okay kakati ezo songa zo bezo ziringira Kenzo naye atugambye nti ensi baloza banamukubanavaayo banatola kyalina ekitasoboka kale ezo tuzitegeka.